score by the Russian, Pavel Pogrebniak. Hey, banda mpira banange balamusiza ko nyo weekend ine yengedde tugenda mipira ejuwerako njagala bakulisa enyo banna Man U abagizi ba Man U mukulike enyo etake uliyo musajja Jose Mourinho yabadde abeweredde ne mpira gumwasambye gwabadde gwanja bulumuko wendowoza anti muyino gwongera mukumanyi bwe mwasamba luli ku Brentford ne mwasambye ku Fenerbahce ndoze yandibadde entandikwa ya season yammwe okutandikira okudda waggulu ngabo mwetegekera te West Ham kuba mwino kuchalira West Ham mweno weekend jetu yingira naye nga go mpira gwa Fenerbahce mwasambye bulungi naddala first half mwabaddemu okukolera awamu mwabaddemu okwerwanako ngolaba timu tiina mupira nge yine nyonte eyo eyagala okweddiza omupiira ogwo ekyo kiina kukolebwa buli match so sikolayo bwalumu kuba Man U si timu ya bulijjo si timu ntono timu nene bobango yagala kuba yo match emu jukubenga yanja ulu ekyo kyazino timu zibaita ba giant killers bweraba yo giant nga yepika bweraba nga ejira tene ne dayo ne yevera kirungi ne mukuumirawo mpira gomaze nya ku Brentford ne okusingira dala first half yo mpira gwa Fenerbahce ndoza nti omuyino okutambulirawo nabadde na akadamu ne kibuzo kya Joshua Zagzi okuzanya namba 10 ndoza mwakirabyeko gukasita omukiriza okufujja dusu kululumba ekyo kyakola walabyo obukaka mu byabadde nabo basobodde okulaba nti yasobodde okusamba under pressure kubanga ogwo yali asambye ku mpira oba okimanyi nti nawo beera surrounded wa opponent babeerawo bakuba n'obukongovule naye walabye nga omuvubuka akakanye nazzawo passinga ntuufu tyongera okulaba Diogo Dalo ne Christian Eriksen kakati be bazanyi abasamba ekintu ekifaanagana kiwandiise okubeera consistent era n'omutindo gwabwe mulungi ku lw'obulungi bwa ttiimu n'olwekyo ndowooza nti bwe banaatambulirawo okukoleeza ttiimu ndowooza temwalabyewona gaapu yalekeddwawo obutabamu bwa Bruno Fernandes nze okusinza ku wenalabye match eyo newankubadde nga mulimu ebitundutundu byemusobola okwongerako okutereeza n'okukolako naye waakiri ekitundu ekyo ekisooka kyalabise bulungi naddala move eya goolo eyo Joshua Zagzi mpira guya setting de Christian Eriksen kati ne sinaba kumanya oba Rashford kati ato basinga kuyegaza anyereza mu namba musanvu oba afune ekirowoozo kiri ekyo gamba nti yegazanye nga afunira buli wantu baleme ku limitinga kubanga luwe ku Brentford yali mu zone kumpi ya namba munana mu yakubira chip eyavamu goro enunje ya gundi ya ganacho kati ate twagenze okumulaba yabadde kabuze katamalirize n'okumaliriza mu ddakiika yabadde yankaaga kyokka ngaali mu zone omwandi badde namba 9 so ndowooza omutendesi yandibadde akimukolamu nga kigenderere n'omusambi nga kigenderedde kye tuyita tactical and technical flexibility kugamba omuzanyi n'otamulimiti nga gamba nti oyina kuba wano wabula mugambe nti gw'oli forward okusinziira ku mbeera ya move kwasinziira okola ki okwetala n'akola ekijyawo twalabye ne Lisandro Martinez naye agenda akyuka kati akuba namba 3 kitegeeza afaananyemuko bwe tulaba Arsenal bwe kubisa Kalafioli kuba Kalafioli ku national team bamukubisa mu central defense kiringa Pep Guardiola bwa kubisa onogundi Josko Kvadio kuba tumumanyi nti central defender naye amukubisa namba 3 nene Lisandro Martinez yalabisenga mu 3 ajayo ayinza obutakubira 3 eri neetambula nakuba cross na ki naye abakuyamba nga temuyina mpira ne mba muyina asobola okuyambako okugoberera ennumba nga bwe zitambula ate mpozi n'ekikomo kyobwa captain mwamulabye nga yakitaddeko n'olwekyo tulaba Lisandro Martinez ow'enjawulo nga Erik ten Hag agezaako kutetenkanya ttiimu naye mugenda ku mpozi n'omupiira ogwo gwa Fenerbahce olina n'okwebazaamu gundi goalkeeper Andre Onana omuntu yenna ayinza okugamba nti kiki kyamuguza naye double save eyo taba kugikola musajja n'agira reflexes ezo bamukuba ennyanda n'agidaivinga eno agudde wansi abaali awo bamuzaamu n'asituka n'agupanchinga eno naye ayina ettofaali ddene lyatadde ku draw gye mwasobodde okujja ku Fenerbahce naye nga waakiri akalembereza weekali okuviira ddala ku win ya Brentford n'eno draw okusinza ku Man U embeera gy'ebadde mu sizoni eno draw eno osobola ogitwala sigaana eyo draw ya kusatu mu mpaka zino eza Europa mwasooka ne mugwa draw n'eno ttiimu ya FC 20 ku Old Trafford ne muddako kugwa draw mu Estadio do Dragao ngamuzanya FC Porto
kaka droje mwafu na mugugubi hare magwaya yagira yakutula abantu dakika ya 9 mwem then kakati neno wadde mwabadde mu bulaga javu mu control ya game mpira mwade mugukulembedde mulindo woza tiyandi badde control kulemesa fana bache butateba ne yandi badde control mungiri ya kubongera kubanga abazanya ababadde ku muliro gwenja urunga nga ganacho nga zaxi nga Christian Eriksen nga gundi ono omulenzi yabadagata gana ne Rashford omuliro gugwade bayina singa bagongedde mu ko first half ne bongera yo gole yo kubiri ompiro gugwabadde guwangulikika kuba ne fana bache tiyala bise bulungi nyo kiryao yabadde esoboka ate United ne yabikanti yabadde yekiririza mu nzimbe eno kuva mu back dakikeza abire za sose nga bazimba bulungi okuva mu back nbolaba match bageewulira singa basobodde okufuna yoko win kiba kisobola okubawa okukoleza sizoni yabwe ya Europa kubanga zino zonna zikyali draw zikyali satu oyinza okitwala nti waki temwako bidwa obati munnakubwamu naye wakiri wabo wagala yoko ka win okusobola okukoleza nokuwa timu esubi nti sizoni yayo esobola okutandika naye nga so far so good okuva ku Brentford okuddako Fenerbahce katubalinze kukyalira West Ham Oren Lopetegu ekintu ekyamulema kuye kuzibira tazibira agaba ebibangirizi binene kuguna omulundi omukubazanya abandi bade batataganya ye Muhammad Kudus ali ku suspension olokuba nti no yasiuka empisa ku mpira gwa basemba yusipazinge bakuba omupiira aina abantu bakuba ebikonda awo era ne FA yaguddewo omusango ekyamunoonyereza ako bayinza okumukaliga emipiira egisukka mu esatu oyo taliiwo ate waliwo embeera ya Somerville omulenzi oyo mudaki ali very exciting akuba kyenga alina speed nungi alina quick feet naye amanyi okwesanyusa n'olwekyo talina threat ya amaanyi bw'omugerageranya ku ya Muhammad Kudus ekyo tekigamba nti nno mu mulaga ajjalire ayinza okubakola ekintu naye ndowooza nti waakiri Muhammad Kudus muba mumuwonye lwakuba mugenda kuddayo okusanga gundi Aaron Wan-Bissaka Bissaka bw'ata abasotte mwe munaamanya naye ng'osuubidde nti Vicente Aliola yayinza okwatira ttiimu ye ya West Ham Bissaka mu namba bbiri ye Todd Bone Kilman bakube mu centre back Emerson Palmieri akubeno mu namba satu waliwo Rodriguez wakati awo lwakuba nkyayina obuzibu ne Lopetegu engeri gy'asambisamu Lucas Paqueta Paqueta omulimu gwe yandibadde nga classic number 10 naye ekinneewunyisa mukubisa mu double pivot obusobozi bwe okukosa opponent wali mu area tebunaba kuvaayo bulungi naye ng'oyo naye musuubidde okubaamu ne Gerard Bowen mu maaso wali ajja kubeera Mikel Antonio ndowooza Niklas Füllkrug yakomyewo omulenzi oyo gwe baagula wa ttiimu y'eggwanga erya Germany jjukira bakuba bombi ku ttiimu y'eggwanga erya Germany ne Kai Havertz bakubawo bombi naye abadde ku buvune ennaku ezo yakomyewo naye simanyi oba fitness levels ze ziyinza okumuyamba okusamba omupiira gwa weekend eno ye Danny Ings ndowooza ayinza obutakubira ddala kubanga omukulu alabika yeekanasa mwendaaye yo mwenda bwetyo alaba tekyakola so ebitondotondo ku ttiimu ya United aba Man City mwetegekera Southampton Man City egenda kusamba ng'ekimanyi nti erinnya ku top of the table naddala ng'ekimanyi nti abakulembedde awo bagenda kusisinkana Liverpool esinkane ttiimu ya Arsenal kyonna ekinaaba kivuddemu kijja kusanga Man City ngeri ku top of the table singa enebe wangudde omupiira gwayo Man City eno obulabe bwerina eri abawagira omupiira gwa Bungereza bwe bw'okuba nti nno esamba bubi naye ate nefuna obubonero obubonero buno bw'otunuulira bwe bajje ku gundi ku ttiimu eno ya Wolverhampton Wanderers baba kutudde gugwa naye ng'eno yonna yonna Wolverhampton Wanderers yabadde n'ebibuuzo byonna kaakati mulimu n'omupiira ogwaddaka ogugwa Fulham bali Fulham yali esobola n'okuba Man City ne goal 5 nga 3 ku zuli zitebeddwa oli kanyama Adama Traore eyadibudde emikisa n'akunakuna naye ng'olaba Fulham yalina upper hand mu game eyo bw'osika mukono zayo kugwa Arsenal era nagwo Arsenal yalina upper hand yali esobola okugukutula 2-1 paka era lwe bava gye bavudde nga tebalabi si bulungi nnyo naye era ne bajja mu akabonero n'olwekyo Man City ku nsamba yaayo nga tennaba kufuna rhythm yaayo gye tumanyi bwaba nga bakyakuŋŋaanya obubonero kibafuula okubeera ab'obulabe kati mu kaseera goolo za Erling Haaland wezikamiriza tezikyalabika waliwo drought abazanyi bayina engeri gye bakuŋŋaanyaamu goolo oluusi abeera Jesco Kvadio oluusi abeera John Stones oluusi abeera Mateo Kovacic kagamba
balina engeri gye bakolamu ekintu kyabwe nga n'abazannyi baabwe abamu tebannaba kufuna mutindo mutuufu nga Phil Foden gwe tumanyi obulungi nga Ilkay Gundogan nga Bernardo Silva Savinho ye ndowooza ekimubanjibwa tannaba kuteebayo ggoolo naye nga ye olaba omutindo aguyina naye ng'olaba abazannyi abakyabanjibwa bawerako naye nga tewali tebannaba kufuna mutindo ogwo muli olowooza nti oba bayinza omutindo bayinza okugufuna gye bujjako eyo awo awagira omupiira gwe Bungereza oyinza okweraliikirira kuba bwebanga ttiimu ekuba esamba bubi naye ng'efuna obubonero kati bw'eneetereera kinaaba kitya tukimanyi nti nno Kevin De Bruyne tannaba kusambako ne Rodri takiriimu b'olowooza nti nno beba best players aba ttiimu ya Man City waliwo obuvune bwa Jeremy Doku waliwo ne Kyle Walker alikundirwa kuba Kyle Walker kino kana akalenzi kaliko Lewis bwe kabanga kakuba sirowooza nti nno oyinza okujulira Kyle Walker lwakuba nti nno Kyle Walker atera kujiramu n'omugaso gwe gutera kujira mu kuba nti singa baba bazanye highline defending mu bano bonna bonna ba Diaz bonna abo yabasingako ku speed ayinza okufubutula ku sajja kyovola baka Lico Lewis yafuna obuzibu bungi nnyo kwa Adama Traore ku mpira gwa Fulham era batuka ne baleta mu kokka Kyle Walker oluvannyuma olwa speed eyo kati awo Man City ndoza nayo oyinza jira bila mu kifananyi ekyo kakati Liverpool Arsenal kuno gwa Sunday ha Arsenal tiyandi agadde kubwa mpira guno tekubwa mpira kiyandi agadde kubanga singa Liverpool kubwa mpira ebye kuliko obonero musanvu wadde season ya katandika tosobola gamba nti nno omusajja gwovuganya naye akuliko obonero musanvu bubera bungi nolwekyo looza nti Arsenal yagala obubonero mpira guno abayina okufuba okulabanga abasambi baabwe basigalawo bonna bonna ku kisaawe mu ngeri yakuuma discipline na kwebalama batendesi barifrees kubanga waliwo abawagizi ba Arsenal kibagamba nti barifu baba walana nolwekyo rifu wabanga akuwalana togenda kumugamba nti ogwalero guveemu era ojja kwekaza bwekaza osambe kati kyoyina okukola kwe kulabanga ekisoboka okikole mu bwangu bwe ziba goolo zitebe mangu n'abazannyi obutalagajjala butateekamu nnyo obulagajjavu mu ngeri y'okufuna kubanga balina kaadi ezo ze bafuna nga zeewalika n'olwekyo kubanga n'obubonero Arsenal bwesudde ebusudde nga bali bazannyi kkumi ogwa Brighton and Hove ogwa Man City na guno ogwa Bournemouth emirala gyonna babadde bakolera ddala bulungi n'olwekyo olina okwekengera okulabanga abazannyi bo bonna ekkumi n'omu basigalako ku kisaawe naye teeberezaamu okumanya Arsenal okubeera mu kino ekifo era babadde bakoze omulimu mulungi mu ntandikwa bakazanya emipiira munaana naye olredi bamaze dda okuzanya Aston Villa bamaze dda okuzanya Spurs bamaze dda okuzanya Man City kati omupiira gwabwe gwandibadde ogw'omwenda bagenda kuzanya Liverpool muli olowooza nti singa bayiwawo omubiri mu mbeera eno bweti ne bakuŋŋaanya obubonero bwabwe nga bukyali basobola okubaako engeri gye beetakkuluza ku bano bye bavuganya nabo liiga egenda okkuba ekkoona oba olina obubonero bwo ngaobukuŋŋaanyiza obumala Liverpool naye sisinkana memba wa Big Six owookusatu kubanga bazanya dda gundi bazanya dda Man U ne bazanya Chelsea weekend gye tukubye omugongo kati bazaako Arsenal waliwo nabadde bawangula buwanguzi kakati katulinde Arsenal tulabe ebibuuzo byegenda okubabuuza naye yo Liverpool Ancelotti ekintu kyaleese mu nsamba yaabwe bakakamuko bw'obageraageranya ku Jurgen Klopp yalinga ali ku lutalo ennumba zonna kufata kusuuza mupiira naye olaba baadde bazanya Chelsea nga bagirekana oluusi n'esamba bone basettinga trap yaabwe nga tolinawo ojja kubayita bo nga bakimanyi nti nno kasitaatuuka wano otandikira okufata woteekerawo akapande men at work awo n'omanya eri bwe baba bazimba ne babaleka ebyo byonna byonna babikola wansi wa Ancelot naye ku Liverpool nga ekyali wansi wa Jurgen Klopp haha babafatirawo ne babafata ne babazeno ne babagira ate bwe baguba ate ne bateeka ku speed ne bano bagira n'okukakkanamu ne bakakkanamu bwe bakwata kawunta bayinza n'okutuuka ku nta bweyo ne bakakkana ne baddamu ne bagaba basobozi layini ne baddamu ne beegattamu ne bagaba ne bagaba ne bakubuzaabuza ne kwegamba bakakamuko aba Liverpool obanga batunuulira nga basamba wansi wa Ancelotti okujjako obuzibu ye Diogo Jota ntegeddeko yaluwadde kiri ekintu kye baatomereganye ne Adarabio yo nga bazannya Chelsea weekend eri kiyinza okumulemesa okuzannya kiba kitegeeza nti front 3 Daniel Nunez ayinza okwenyigamu awo ne Mosala ne Luis Diaz kasooka ng'ava mu international break abadde akongola abadde ava ku bench omupiira gwa Chelsea ava ku bench ate twalabye ne naguno gwe bazannye RB Leipzig mu Champions League
kitegeza umu de chimala abasobola okutandika game ye ne wankubadde nga Cody Gakpo naye abadde atandika naye abadde talabise bubi ne Andrew Robertson naye awumuziddwa gwa RB Leipzig bazanyisizo nomulenzi Simikas ndoza na wana ajja kuba eno game agitandika kyesimanyi oba omu Argentina Alexis McAllister akomawo okutandika guno kubanga ate wata abadde Curtis Jones yakoze bulungi era yavuddeko goolo zonna ebbiri Liverpool yakubiddeko Chelsea actually wadde yabadde abajjemu neyo okusatu kubanga ku pressing structure ya Enzo Maresca yalabisenga einengeri gyemubuulamu balabika alabe yabadde abazanyi babategekedde bazanyi banene Curtis Jones yazenga surprise kati era obwedda twalabye nga yafuna ku bibangirizi kubanga Chelsea buli obwedda lwesuula omupiira ngaetera nnyo kugenda kuwana against one buli omu afata owuwe naye Curtis Jones oyo obwedda roaming awo simanyi oba yandibadde Lever oba yandibadde Kaisedo yandibadde monitoring entambula ze nga yalaga jjadde naye nga wabaddewo omuvubuka oyo emirimu gye yakoze nga gyalabise bulungi kati awo simanyi oba McAllister yakomawo oba oba Curtis Jones yagenda okuzannya ku Arsenal akati oba osuubidde line up okubeera ne Kelleher mu goolo Arnold Trent eno mu namba 2 wali Ibrahima Konate wano Virgil van Dijk ne Andrew Robertson wakati Gravenberch Szoboszlai ne McAllister mu maaso wali Mo Salah Darwin Nunez ne Luis Diaz bwe tulinze okubalaba kati buddako okusaidi ya Arsenal akatono tono Ricardo Carafioli nasembye okumanyako nga alina obuvune sinaba kakasa oba mpira guna na kuzanya naye nga yandibadde wa mugaso nnyo na dalango ogenda kuzanya omusambi nga Mo Salah ne mu international break atazanya ali fresh ate abadde atera nnyo kuyikiriza Arsenal emipira 14 gya facinze Arsenal abate bimu goolo 10 wabula ate tayabadde agezezaako okuyiya engeri y'okumuyimirizaamu kubanga ye kasookanga jja ku mipiira gine 14 gye gambye egoole 10 yateebako mukaaga nga ateta tannaba kujja kitegeeza mu kisanja kya ateta yakamukubayo goolo 4 lwakuba nti nno abadde atera okumutetenkanyiza n'ateekawo Tomiyasu bw'otunuulira mu squad ya Arsenal yonna omuzanyi omulungi ennyo ku one against one ye Tomiyasu era yakubanga namba 2 namba 3 eyo n'ataataaganya nnyo emirimu gya Mo Salah naye Tomiyasu ennaku zino abadde takyakuba era ali ku ndiri kati bw'oteeka ku Olen Timber gw'olowooza nti ye yandibaddewo kubanga naye ku one against one omulungi ayina ne energy eyo naye ali ku ndiri kati oba osigadde kulonda ku Kivio Marius Skelly omulenzi oyo musayi muto myaka 18 ne Alexander Zichenko ne Zichenko defensively simulungi nnyo obwo omugerageranya kuba n'abalala era Mo Salah abadde atera omu kubaakubamu enkuubo ngamukubamu enkuubo ebbanga lyonna lyabaddewo era kiba kitegeeza nti ku layini eyo singa onookubisa Zichenko Mo Salah bw'aleeta threat ye ne Arnold Trent jukira agattako awo kiba kitegeeza nti Gabriel Martinelli alina okukola emirimu mingi ngera bwe twamulabye mu Champions League yalabise bulungi ng'agenda nadda n'agenda nadda kati awo ne kuguna omulundi alina okulabikako ensonga eyo n'agijjayo bulungi oba si kyo Mo Salah yayinza obba kubamu enkuubo jukira era Arsenal teina Odegaard Arsenal teina Saliba yatudde olwa kadi gye yafuna luli bamutuuzizza omupiira gumu Bukayo Saka tannaba kakasibwa oba n'akuba nga ttiimu egenda okulumba ye ya Anslot emipiira 12 gyatendesa awanguddeko 11 mutindo mulungi kati awosimanyi namba 2 pate yagenda ogikwatamu olwo Ben White agenda akube mu center back ne guni ne Gabriel Magalhaes oba Kivio yagenda okuba mu center back kuba luli bwe yajjamuko ku mupiira gwa Bournemouth yalabika bulungi nnyo olwa makati Mikel Merino, Declan Rice, Jorginho, baani ababiri kwabo. Martinelli eri mu maaso ne Kai Havertz. Oloku Gabriel Jesus Fernando ne Raheem Sterling aluwa atandise. Awo nawo ebyo byonna byonna bibuuzo tugenda kulinda bulinzi kulaba ansa zaabyo. Naye nga jukira Liverpool yekyasinze okuyikiriza Arsenal. Kasooka nga basisinka na Liverpool okubya Arsenal emipiira 9-5. Arsenal wanguddeko 8-3 ne bagwa dure emipiira 6-4. Kino kinaggwa kitya? Katulinde tulabe. Akati waliwo n'omupiira Chelsea bwe mbadde nkulisaayo aba Maniyo ndoza ne Chelsea tujukuliseeyo kubayo ya wangu yakuye Panathinaikos ku bugenyi eri Greece goolo 4-1 bayina okusinkana timu ya Newcastle weekend eno era Chelsea era bisenti badde singa okuyikiriza Newcastle ejiwangu de mipiira 8
Newcastle wangu de mipira 5 mukaga ne bagodre mipira 40 naye twalabye eyandibadde nga backup team ya Chelsea ngira bikabulungi nga bachali de Panathinaikos Jao Felix yatebye ko goal 2 Mikal Mudrik nate bakem ate gundi Christopher Nkunku ye yatebye penalty kati Rose anti batadde wembera eya first 11 okubanga refresh okwetegekera timu ya Newcastle. Newcastle amanyi gayo tegajiri nnyo mu basambi kubera nti no baba lungi nnyo bachi ne playing structure yawe. Bazanya a physical game balwana. Kakati awo tulinze okulaba Chelsea engeri gyegenda okukola mu ekintu kino. Kujja ko obuzibu bwa Chelsea wendaba buli Roberto Sanchez. Roberto Sanchez ku Anfield yakuba kuba mwembogo. Tali nnyo comfortable mu possession atinga enzimba ya ye nnumba za Chelsea babira dala mu baka goalkeeper ino kwetabamu ate si kwetabamu kwejjako oyino kuba pass ebejjawo mu kiseera atoddemo olabike bakuongere yalabisemu kankana kankana muko naye musubi dentino yajja okutandika Reece James ndoza kyasamba kulu likajja kumweyimirira era atandike olo Levi Covil wali mu center back ndoza ne wezire Fofana abakomyewo ne Marco Correa naye akomyewo kubanga wezire Fofana ne Marco Correa tebazanya weekend eri ku Anfield olwokuba nti nno baali bafunye kaadi etano ziba zibatuuzaayo mupiira gumu. Ne Newcastle no injuries zayo ziteredemu ko Kean Trippier akomyewo ne Sven Botman ne Jamal Lacheres nono omuteebi Callum Wilson naye akomyewo n'olwekyo bayinza okubaako kye babayambako going forward. Mpozi nga maliriza tuyinayo El Clasico. El Clasico, Real Madrid ne Barcelona bombi babadde mu wiiki wakati bazanya timu ze Germany mu Champions League. Madrid yakubye Dortmund 5, Barcelona ne kuba Bayern Munich 4, Barcelona ebadde emaze El Clasico nyanga tewangulako, Madrid ebadde ekyekolerako okujja kuguna omulundi Madrid tebayina Thibaut Courtois mu golo, tebayina na Rodrigo, tebayina na Ibrahim Diaz, tebayina na Alaba, tebayina na Dani Carvajal. Katulabe engeri gye bagendo kikwata menenga Real Madrid yakakuba Barcelona emipira 16, Barcelona yakawangula emipira 10 ne wagodro emipira 5 mugumu. Kigenda kubeera kitya? Mbagaliza weekend ennungi. Answers tujja zifuna. Mweraba. Score by the Russia, Abakamanyi.